Shalom bana batata, mbala musiza mulinye lia Yesu mwana katonda omulamu. Muganda mwe St. Robert, okuvira dala mu Jesus Friends Ministry. Olunaku lwa tugenda kuba tulaba redemption mu buli kintu kyonna Katonda agenda kununula. Yobu 19:25 agamba nkimanyidde ddala ng'omununuzi wange mulamu. Kale no munange tutandika n'abaagalana sawa ya kugenda kola. Omwami muyimbi ate omukyala accountant mu supermarket baali balina okudropinga omwana basobole okweyongerayo bakakalabye. Ekyamateeka 2:12 egamba nti nawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe. By sweet pie. Kale no munange sawa ya kulinya taxi yeyongereyo gy'akolera. Bible yetugamba mu Zaburi ya 3:5 netugamba nti olugendo lwaffe tuluyiringisizenga maaso ga Mukama anaalutuukiriza. Mukazi watu alaba ebintu tabitegeera n'akubira ku mwami essimu, emmotoka baagikubye kaliform n'atandika okusaba. Emmotoka tulaba eyolekedde amabira, eyolekedde akattiro, driver muzibu, bamusasudde okuleeta emmaali. Bwe twogerera batuuse mu bifo ebizibu. Bayibuli yayogera mu Zaburi 7:2 nti Mukama ojjukira endagaano yo, kubanga mu nsi mulimu ebifo ebyenzikiza ebijjudde ennyumba ez'ettima, abagagga abagenda okuzimba ebizimbe ebinene, egyo basaddaakira emitwe gy'abantu ne bagikuba emisingi ne balyoka bakola ssente empya n'enkadde. Gwenno bakuyita mu masomo ag'enkulaakulana, abagagga ngeri gye bakulaakulanamu, ne weerabira nti nno basaddaaka n'okusaddaaka. Bakusomesanga bwe natandika ne Capital w'emmeka, Nalubooza bamutemyeko omutwe, omusajja alinda omukazi tamulaba. Olwo nno omwana ow'obuwala ne bamutuukako, yagenda asaba ng'akowola erinnya lya Yesu. Bayibuli yatugamba mu Ssekabaka ekyokubiri essula 6:18 nti Erisa n'ayita Mukama n'agamba, ziba abalabe bange amaaso, omulabe w'ayina okuziba amaaso. Let your enemy lose sight, kyonna ekikulondola ekikugoberera let it be blind. Bw'atyo n'adduka n'agenda. Wabula nga ne Yesaya 5:2 Bayibuli egamba, ndimenyaamenya ebisiba byonna era ogenda kufuluma mu linnya lya Yesu. Bw'atyo omwana ow'obuwala kubanga ategeera Yesu afulumye komera, tayise bajjajja ayise Yesu. Kale no yasanga Mukama, Mukama n'amugamba kwataawo. Zaburi ya 3:8 agamba, ndikulaga ekkubo mw'ogenda okuyita. N'owa boda yali yatuuse dda, Katonda mwesigwa bw'atandika. Bayibuli yatugamba mu Bafilipi 1:6 oye yatandika omulimu omulungi agenda gumaliriza mu kitiibwa. Mwana wa taata, nkusabidde onywerere mu Mukama waffe Yesu, ogenda kuva mu mpeera eyo eyajja Saddraki n'Abedenego muliro, najja Danieli mu kinnya ky'empologoma, najja Yona mu buziba bw'ennyanja, naawe ogenda kufuluma empeera. Naye ebintu byonna bitandika na kutabagana ne Katonda, ebintu byonna bitandika na kulokoka. Bayibuli kyeva etugamba mu Bakolinso 5:2 ng'etugamba nti tubegayirira mutabagane ne Katonda. Ensi bwe eriba ekwatidde amajambiya, abagagga nga banoonya emitwe, abalogo nga bagolokose, mwana wa taata oli mukwano gwa Yesu, kyetuva tugamba nti lokoka, sembeza Yesu Kristo osobole okwetwalira obulamu obutaggwaawo. Akuteekeko eriiso lye. Bayibuli egamba nti anakuuma ng'omuntu bw'akuuma emmunye y'eriiso lye. Era n'etugamba mu Timoseewo 1:2-3 mpaka ku 4 ng'agamba kino ky'ekirungi era ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Ayagala abantu bonna okulokoka n'okutegeerera ddala amazima. Era nga batugamba bulungi mu kitabo eky'engero 2:7 togamba nti ngenda kulokoka nkya, kanjira nkuba endongo nga bwe nkuula abasajja. Mwana wa taata, biyinza okuula obulamu bwo ebintu ne bitatambula bulungi. Bayibuli kyeva etugamba mu Bakolinso 2:6 ng'egamba nti luno lwe lunaku lwo olw'obulokozi, si olunaku olw'okuprotestanta, si olw'okukatulika, si olw'okusevenisida, si olw'okusiramuka, nedda. Agambye lunaku lwo lwakulokoka. Ekibuzo kidde eri omutima gwo, walokoka? Ebyawandiikwa bitugamba yajja okunoonya n'okulokola ekyabula. Bw'ona amala n'olokoka n'okkiriza Yesu, buli kinnya kyonna ogenda kivaamu, Mukama agenda kulokola mu nkwe ez'abalabe bo mu linnya lya Yesu. Atugamba mu Yobu 5:12 n'egamba nti yatta enkwe z'abagerengetanya. Bw'oba ng'oyagadde okulokoka, osobola okuba ku nnamba ezo ez'essimu
netukwa tuzobulokozi netusaba nawe netukulagirire kanisa eri mu kitundu kyo nosobola okutandika olugendo olulungi nga you are under the coverage eyomusayi gwa Yesu era nga munnange ebintu byonna nga bikutambulira bulungi wabula gwe ayagala okusupportinga ministry n'ogamba obuweereza obwo bunkoze bulungi nange njagala obuteekamu ssente edda abantu baateekanga ssente mu masabo ne baziteeka mu mabaala ne baziteeka mu bwenzi ne baziteeka mu busamize it is time to invest in God muve mu nnyimba zino ez'okusaaga mbu ssente nnina njagala omuwala mbu gwenzi nannaye nedda maama vamu ebyo ebyokusaaga sente ziteke mu Yesu agenda zimarot praying atugamba mu kyamateeka 8:18 enti yenze Katonda aba w'amaanyi okukola obugagga shalom forever God bless you Senator Robert temwerabira okusubscribing ku YouTube Jesus Friends Ministry onyege notification bell osobole okufunanga filimu ezabuli lunaku amina Shovoka, Kosa.